Olwaleero Paalamenti esisinkanye ng'ekigendererwa kibadde kya kukubaganya birowoozo na kuyisa amabago g'amateeka ku misolo gavumenti gy'esuubira okuleeta mu mwaka gw'ebyensimbi 2024-2025. Ababaka basoose kuwulira alipoota ekwata ku bago lya Value Added Tax Amendment Bill 2024, kuno nga kubaddeko n'alipoota ey'abatono eyakoleddwa omubaka Ibrahim Ssemujju Nganda. Alipoota zombi zikkiriziganyizza nti Minisitule y'ebyensimbi yaleeta ebbago lino ng'ekiwandiiko ekiraga engeri omusolo guno gye gugenda okuyamba oba okukosa eggwanga nga tebirambikiddwa bulungi ekikontana n'etteeka lya Public Finance Management Act. Minisita w'ebyensimbi n'abaali mu byensimbi bajooga nnyo Paalamenti ndowooza olw'okuba bagaa nti oba senior CKC kati buli kimu bakikola n'emalidde. Amateeka g'emisolo ataano ge batandikidde ku VAT nga obukwakulizo buli muteeka tebalinako nakamu ke batuukiriza. Kiraga esente zo ogenda kukozesa sente ki okugyayo omusolero omusolo gwo gw'ojjayo gwenkanawo obungi. So ebyo byonna tuba tubyetaaga. N'etteeka bwe tuliyisa likosa ki oba lyongera ki ku nkulaakulanya y'eggwanga. Kino kireeseewo okusika omugwa wakati w'ababaka abali ku ludda oluvuganya ne Minisitule y'ebyensimbi era Sipiika n'awummuzaamu olutuula okumala eddakiika asatu bano basobole okukkaanya. Genze meeting Sipiika gy'ayise tubagambye nti kati etteeka ffe tulikolere ki, kuba ali kugambye nti oteekwa okukola ebintu bino wammanga tokozeeko n'ekimu n'eyogamba nti kasito oyina namba be naali mu kye kisinga okubatawaanya. Bata ku yo okufa okola nti egoberera amateeka nga bwe galina okubeera teyagala. Nerero bade bagezaako nnyo okutunyigiriza mu kafubo tumenya amateeka era ffe tugambye batwala mu kayumba nti kale mugende muteese mugamenya oba mwagala kugamenya. So kya mukisa mubi nti gavumenti eteeka amateeka nga teyagala gagoberera. Kyokka era bwe bakomyewo babadde balemereddwa okutuuka ku nzikiriziganya. Because we have experienced an expectation gap between what Parliament wants us to put in the bill and what we think should be there. Parliament or the law. Ekidiridde Sipiika kwe kutegeeza Minisitule y'ebyensimbi egendetereza ebiwandiiko ebyetaagisa olw'ensonga ekomewo ku mande ya wiiki ejja. For the issue of the policy, that one we can be flexible and say we'll give you time and you bring, but there are matters that you cannot be flexible on issues of the law. Ababaka bagamba nti Certificate of Financial Implication Ministers yaleetedde ku mabaga ataano ag'omusolo zonna azifaanagana ng'amannya ge gakyuka era nga bagamba nti kino kisobola okuviirako abawakanya omusolo guno okugenda mu kkooti olw'amabago gano ne gasazibwamu ekiyinza okutaata n'ekifaananyi kya Paalamenti. Juma Kiria, NTV Kusawemu.